Ngendeko kene maleko stress ekiba kibe nze nkuyimbye obongo bewuwe bye sibifaako nja kupangisa akazigawo kasito nsigaliza abaana baabo mukunywa bbiya sirabanga amufaanana tayisa skirt kabe muyiza amukangamu yegatano lyegatano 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 lye mwaka guno ab'embuto alina bana 6 years in marriage nga prosendaga ne marriage kakutande gwe nnyabo kale oyo yamagi kukawungonyolako porridge nkoyo mukwano ogwo ogwo bwosobye ofuna mboku gwe nafumbirwa lulinga mpapoko okundisanga atya maluma nkoyo mukwano ogwo ogwo bwosobye ofuna mboko gwe nafumbirwa lulinga mpapoko okundisanga atya maluma obufumbo nze mbukoye ne feelinga nga bukoye. Kangendeko okusimba ngendeko kene maleko stress obufumbo nze mbukoye ne feelinga nga bukoye. Ono musajja yajja nga tulo wadde yasooka n'abaako wuwo nange mu kumwagala nnemeddeko nalo tene wange yampa n'obubonero. Hey! Nkusinga andye nat ebbuba ly'olina wasukka entumbiire yiyo yasukka ono sebulime yasukka ne sukaali gwe muwa yasukka ebbuba ly'olina wasukka entumbiire yiyo yasukka ono sebulime yasukka ne sukaali gwe muwa yasukka wotobadde labayo ate ffe tubadde ku biki labayo ggwe bino bw'oteekuuma ojja fuuka kweze nze simanyi kuyomba labayo ate ggwe awali akayimba oteekawo oluyombo guno omupiira ngusamba ne nguteeba nze kulamanzaani awo n'alyoka agisiiba ne ku futaali musikira amagi ge ono byamuwa byo yabikkuta tuli ku mukkuto oli eyo weebase twalinnya ne ku mmeeri jjuzaawo oli eyo wezinze iye ebbuba ly'olina wasukka entumbiire yiyo yasukka ono sebulime yasukka ne sukaali gwe muwa yasukka ebbuba ly'olina wasukka entumbiire yiyo yasukka ono sebulime yasukka ne sukaali gwe muwa yasukka kati gwe zimbagala nga ffeeno tunyirira kamera funa ojja kusigaza butambi obugatteko obutoleko obugatteko obutoleko nga nekituufu tofunye zalibwa n'emikisa ndiko n'ebisaanyizo guno omukwano gwetaaga bya kuteesa bw'obeeweeyo olowooza bya ssente kati mukwano nze njagala nkusuute abo abateesi nkusaba tobafaako kati sembera owuliriza kayimba mbulirako okozesa bya kunywa ki. Hey! Ebbuba ly'olina wasukka entumbiire yiyo yasukka ono sebulime yasukka ne sukaali gwe muwa yasukka ebbuba ly'olina wasukka. Sikeko. Abapangisa muveeyo mbayita njagala kgenda naye balandiroodi mufube nnyo okulaba mujja mubeewo njagala mbalaga ebizibu ebiri ku nju ezo gye tubeera ba buli muntu yandifubye nnyo okulaba ng'azimba ewuwe ennyumba za leero abange za nkalu zifuuse kyandya okukifuna lutala abange basebe otuuyana ku nkya landiroodi ng'ayabanjizza abange bannyabo bakumuteeru n'akamere kewafumbye oluusi ayagala akamanye emyezi giwereena nga ssente zabuzeemu n'akutandika obeekulemye njagala ogende weegayiriddeko taata sonyiwa mpakase njagala ndeete olwo kati anyumya ki gy'oli asula kuza nnyina amuzaala nga wano emyezi giwereena siraba ssente bw'ozireeta kyokka emmere okanya okulya z'olya kaakati olwo ne zivaawa oba okyali mu kwewozaako n'ebbanja ly'okusasula enju maama Naki ne zireeta olw'empitambi gy'alabye eri olwo. Ng'ayita mukyala munne maama Naaka, empita mbi gye ndabye eri omwana w'oyo eyagitaddewo, kale kaakati esaana eveewo. Maama Naaka ne zitwala, agenda alaba ogubadde, akomawo aswakidde nnyo era ng'ayagala lwana. Tyono omukazi amanyiira eggulo akalonze ke nnalidde, kyokka kkala gye ndabyemu tefaanana mmere eyo gye nnalidde. Naye ddala ebyo bya bwereere, bya bwereere, abantu abakulu ng'olwo mufaaki? Amazima ddala ebyo bya bwereere, bya bwereere, obuyonjo bwetaagisa gye tubeera. Ebizibu by'oku nju ez'obupangisa mbyetegereza, nga buli muntu yandifubye nnyo okulaba ng'azimba ewuwe. Mwe muli abanoonyereza okulaba oba nga mulidde mutya, n'abatumbula ziwuufa gy'oli nti muli mbikeesa. Naye ddala ebyo bya bwereere, ebyensi obirekawo, kwata bulungi oyo muntu munno omupangisa ne landiroodi. Abasajja mangu wene tuteese, tuli mu bwangu. Size mbabuulire, abakazi ffe bitutuuza. Bw'obeera mu mukwano ne munno ng'omwagala, era tokolanga bw'okola kumalaya gwetemeseza. Twagala keyaffe abakazi, ekyo kyekisooka. Tulinga babebi, wakiri otulimbalimba. Nja kuguulira mmotoka n'okutambulanga, ne bw'oba okimanyi nti akasente kakwekubya mpi. Muyambeko ssebo, katugeza sala oluguudo, ne bw'oba okimanyi nti bulijjo alusala bw'omu. Bw'obeera weewaka, muyambeko ku mirimu. Era lwaki ejjiiko ekulema okuweereza olye mulembe? Bannange, ebyo by'omulembe guno. Abasajja n'abakazi kyampiso yambagananga. Mwembeera nkolananga awo nsobola okuwola. Gwe lwaki toyinza kunyamba kulongoosa nju? Lekako ku ssente mu nsawo ng'ogendeeka. Bw'abeerayo zazisangamu awo asanyuka nnyo. Ensonga z'ekisenge abakazi zitugonza nnyo. Ne bwe mba nnyiize nze sex kwekyo mbivaako. Nze oweewanga obubonero muwadde kyenda mukazannyo ka kyanisi, yankuba nze nentereera. Asooka n'anyiga akajati ng'asaba okuyingira, nno nange ne mugamba kaamu awo nga ntaddewo gilisi. N'asooka avuga mu maaso, n'amala nassaamu reverse. Awo ne mugamba, "Darling, bambi tandika okubibya." N'ateekamu awo olumba, nange nenzina amaganda kaluulu nenkoleeza bwentyo lingala. N'amusonseka ati n'alyoka akuba amataali, nange nenserebera nno bakisimba amuwogola atyo. Omwana amanyi omukwano. Eh, teekamu okuyiya bw'oba osona omukeeka. Olukato luno fumitira ddala mpeweere. Abakola safaari basebo, kino mbagamba, bw'obeera weewaka fuba emmere ogisiibengako. Ngambye oweewanga obubonero muwadde kyenda mukazannyo ka kyanisi. Yabaye ndaba ku kimmwe abazze balamu bange. Kale tugende. Yabange ndaba ku kimmwe abazze balamu bange, bukyanga tuva mu kuziika. Laba ate bwe nfunye nze omukisa, mmwe mukuŋŋwanye kino. Bukyanga mwami anfaako nkisirikidde. Bannange, muganda wammwe bangadde naye eno nsonga. Sooka olindeko. Yabaye ndaba ku kimmwe abazze balamu bange, bukyanga tuva mu kuziika. Laba ate bwe nfunye nze omukisa, mmwe mukuŋŋaanye kino. Bukyanga mwami anfaako nkisirikidde. Bannange, muganda wammwe bangadde naye eyo nsonga. Naye awangadde n'endwadde gye mutaategeera, nga mayembe talina wankunku, nga ne bw'omunyenyeza ensaasi kugambye n'okuba bulungi akagoma, n'oyimba n'akayimba akanyuma, ng'oyo omukulu tatuuka bbombo. Songa eyo nze yannumanga, naye ne ngumiramu mu bufumbo. Nange bwe ntunuulira ekintu kino nabala mangu nga ndaba muto waasobola. Era ye yankubira ne ssekitulege, tuli eyo wansi emmanga mu lusuku mu bitooke, n'abaana mbafukumudde n'abalongo baabo mbuusa. Era gye mulowooleza dyeni etemutawaana, mazima ne bookebera ogwo omusaayi gwammwe. Bannange, obufumbo bwaffe ddala bwalimu n'ebizibu. Oyo gwe bakulabira nti ogende bali kufumbiza wankunku, muntu yerondere bulungi munne. Bino byakumala kulozaako obanga kyekyo. Abakyala ssemunkukulu yeetaaga kumala kulozaako olabe nga kyekyo. Bannange ssemunkukulu yeetaaga kumala kulozaako. Ebimu mbyogeza na luggumuggumu balamu bange nammwe mwansonsekayo ku bugambo. Naye nenkanyanga kibinika eky'amazzi agookya konze kantere nvumbe ku bulumi bwange. Obulumi nayina bw'amaanyi. Ekidongo kajje tweyole kale. Kikomaawo mukwano. Ayagala ki? Ayagala kyongera. Kajje mugambe bw'agaana mugambako nga tweyoola. Mwami wange ku luno nsonyiwa ngenda kuyolera nnyazaala bw'atanveeko. Maama wayo ntuusizza omutamwa olwo olugezigezi mukwano olwaleese wano. Wanajja n'akatebe ne yeetuuzaawo buno gaabula nti amatooka omutalimva. Bw'abanga talya mukene avunaanaani oba tajja n'akiyonjo kya nkoko mu maka muno. Amanyi n'oluusi okusaba ssente z'atapakasiza mwami mukole ntya nze n'ekyobutazaala maama kyesibako nnyo. Mbunatwaleko mu masabo nga ndi mulokole ddala kiki. Mwami wange obusungu bunnuma era mwami wange kolisanga tweyodde olindaba. Oluyira kebashe lunondedde n'embazi kale mu kyalo kyano sirisa kimanyi ng'olumwajja naye lwakubona emaama singa siyasano fuluma nasobola okumanya mu maka kimwe yali afuga kuba bana gange nzalamula nina n'ennaku nnyingi okunnemesa nze ozaala mu mukazi gwe mba njagala namakula eyasooka yamuloga ekigalanga kimanyi naawe era yakuloga sembera wano nkulegereko ddiya wange tonyiga nnyo Katonda alikuwa omwana. Sirikawo, sirikawo, bwebwi bwebwi wanje. Ha! Mulowooza mukola ki? Obwedda mwererejjanga mbalaba. Mwana wange gwe nkusaba onnyambe. Oyawula akuzaala n'atakuzaala. Mukazi weeyo yasaana okimanya nti ndi maama weera nga nsaana owulirwa. Saana okulya obulungi wano naddala enkoko kuba mu mazima amatuufu nze yakukuza. Ye nze yakukuuma mu lubuto gw'ozaalwa. Yeye oluyimba nga luggwako mangu kiki? Tulidde ng'oluweddeko amangu. Wegendereze abaana abagenda ku final obudde buno buba bupime n'olwensonga. Kati nfuuse nga nkonge gwayagala okusiigula guleeda gijjeeyo n'abaganda baagera nti gw'omanya fumita ogwa kyabugaza effumu n'alikwata ati eyo gye tunoonyeza ssente emirimu gya luno gifuuse lumbe kati omuntu ogenda onywedde bw'otegendereza giyinza n'okkussa. Bino ebiseera bya covid nga nnumba akatale ntetenkanye ssente nga nja nfuna akadaala awo ngiwawa obutungulu eka nfuneyo ez'enva gyeziwa matulagayi kyeyava mbuuza nti gwe okolawo ki wano kyekikutunza bye ntunda weenoonyeza lumbe gwe lwaki onvuganya kyoba omanya ndi w'ekyaggwe bakubuulira ndi walana osula ozunga kunze apaana kati kangula ejjembe ate nja kugula amakubi ga mbooko lwaki onnemesa oppakasa ngenda kugula jjembe kuba kitegedde ntobaana w'ekyaggwe nga bwansindikira bw'ati nga nange nzirayo nga nnyiga ku swiki bwansindikira ag'eŋŋuumi nga nange nzijayo amakubi g'embooko twenkanye amaanyi ebizibu byetusanga eyo ab'obutale kyemmanyi munanjulira bakuba jjuli ekinaanansi wadde yawona kyetakula bannange Kabuye yasuulibwa Zoole eyali ayitimuse kati ayita Ttembo Nsemukutu ne Kugunyu ebitundu ebyo abitwalira bweru. Mmwe abatulemya mbuuza kirabika musanyasana bwoya bwa nsonzi musindike ebinnyo gino emirimu bannange gitufuukidde akagumba k'emmamba. Omuntu akulesa ssente Ne yeerabira nti wabeerayo akadde akozireka nze bandesa nnyaanya ng'abakanso batuligita embooko. Ne neebuuza omu awo nti bbeewa bwe bakozesa kyoba mu kusiika enva ngenda kugula jjembe kuba nkitegedde nti abaana w'ekyaggwe nga mwansindikira bw'ati nga nange nzirayo nga nnyiga ku swiki mwansindikira ag'eŋŋuumi nga nange nzijayo amakubi g'embooko. You are hero. Kano nkaweerezaako taata wange ne bataata mwenna abampulira mbutuufu mukola kyamaanyi tubeezaawo. Okay, kano nkayimbye nkajja ku mutima azala wa taata oba wa ttima nga tosobola taata omuvuma olw'okuba mbwa emirimu akutuma bawulira muwanna bamaama ne mulekayo waana bataata kiba kibi ososowaza maama so nga ate maama era taata ye yamufuna nga yasoobanga ng'akwana mirundi mingi nga bamugaana awakana muli nti nnapaana omuwala oyo nnina okumufuna kulya nkoko asasula kanaana ng'ate ye yalidde lunaana nkuweeko naawe tata abigaana so nga mu mazima yabanga byagala mu kusooba wali ng'akwana yawona buwonyi wambwa omuluma yawona buwonyi wambwa omuluma yawona n'ekkomera era lwakuba ggwe ggwe taata oli hero wange. I'll never say you're a loser. Papa, tata oli hero wange. I'll never say you're a loser. Okay, bw'akkiriza omukazi okumuwasa luba lutalo ssebo okuwakisa bw'awakisa atoba okulukuza okulukuza ssente aziweesa ab'embuto ggwe nga basesa ebyokulya abayoya n'obusa n'oluusi lumukukyayisa nolabirira omuntu akuyombesa mu kuzaala osasula ataano ebyokulya mbu bya 50,000 ne soda mbu wa 50,000 nga taata tanywedde yadde juice w'ekido. Okay, sekise tugende wulira asasula nnyo bw'abeera yanjula gula ebintu ssente ng'asola emmotoka eba erina okujjula bweyanjula oluusi nafala tamanyi yadde okwala obuliri asirika nnyo bw'abeera mu mukiri ne mu kufumba afumba ebiriridde okukyusaamu amufumbira ekonye. Taata oli hero wange. I'll never say you're a loser. Papa, taata oli hero wange. I'll never say you're a loser. Papa, okay, bw'akkiriza omukazi okumuwasa. Ayi Mukama Katonda, nkusaba onyambeko muwenzize munga mpita onyambe onkwatireko nsobole okuyitawo ku bino byenzize nga nkola nze ansaba gwe onyambe ntuukeyo eri waggulu. Komaawo awo tukoma mudigido tugufuuka luyimba lulamba gulina ekiseera ekigere kakati awo omwana mulenzi n'alyoka ayingira lasita Kalangala Mbinazi. Katonda tambula nange sobola okuwangula empaka zino ekisaawo ky'essente nnyingi yenza bakiwangula. Haleluya, bisimila. Komaawo nelyoka tujja Photose, photose. Abagamba muzimbe mu byalo ne mudduka ne mujje Kampala naye COVID atabazaayo muddukira wa gye mutalima byakulya musigale mu kibuga gye mubeera kubanga yeeri ebyakabi. Paaka ne baasi zijjudde nnyo naye nga bulijjo mwasula ebyalo. N'akomawo. Ekizimu ky'ensumbu eka bannange munsabireko buli lwenfuka amazzi onaba mpulira omutima gwange nga gugamba togeza nonaba mbivaako nze sina mputu saagala kwereetera buzibu kewanise. Tubatwalirawo kakati betegeka okugenda mu anthem. Twali mu kafunda tulya tunywa sali agula gwe lwanyuma okufaako n'ogwe bwadibamu. Mu nsi ya Neyimbira Byange tulina obuyinza okudisqualifyinga omuntu nga kyekiyinza okukuleetera okubeera ng'obula bw'otyo munno gw'ovuganya naye aba ayitamu unopposed. Singa oddamu okutagalira mu anthem by'oleeta nga tebitegerekeka, munno gw'ovuganya naye abeera ayitamu unopposed n'okukooka togenda kukooka. Tukwongera anthem kati, beera serious. Twali mu kafunda gwe lwanyuma Ssalongo yagula tunywa mu byakubekako tetwalaba nagugandako ne tulaba nga talina kikyakukulola. Disqualified. Okomyawo teweyongerayo oswaze omutindo gwa Neyimbira Byange okubeera nti nno toli mu sensezizo, toli mu sensezizo, toli mu sensezizo. Obwedda ababadde naye kiki kye mumulabyeko? Obwedda ali atya mwogere? Omukubiza akabanga. Obwedda byanywa nga birimu Pepsi kati kiriga oba mazzi oba ki tetumanyi naye nga obwedda anywa nga Pepsi nga bagugula bulago. Pepsi omutabule mu mazzi. Pepsi nga mutabuddemu amazzi. Jjajja Kumbukya tobeerangako bw'otyo. Kituufu. Kwata omuzindaalo onyonyole abawuliriza kubanga tugenda kubanga tekigasa kumala budde bwaffe ku muntu tekimasa tekima abatuwuliriza abantu baffe bangi bali mu diaspora abalala bali Bungereza bali kuguni naffe obudde bwennyini nnyini tukitwala nti kya muwendo. Tekigasa bantu kumala gundi ng'era omuntu aba yakuwangudde dda. Obwo bwe bumu ku mateeka era n'obukodyo abantu kwe bawangulira ki? Bweba ttiimu ya mupiira ttiimu negenda erwaza abazannyi tutegerekeka nga mugenda kusamba Manchester United egenda kusamba Chelsea abazannyi ba Chelsea 6 abatandika ne balwala ebyo tibabinyumya mukitegeera kiba kitegeeza alina okufuna abazannyi bazannyisa kati kummwe oli bw'alema okwekontrolinga okwesigala mu gundi obwo bwe bukodyo bwa geemu eno geemu obeera oli omuwaddewo okoova. Kakati gwe Jjajja Kumbukya oli mulwadde toli mulwadde? Automatically ndi mulwadde. Leka nti automatically. Lwaki kiba automatically? Lwaki? Lwa nsonga eno. Nabadde nnyinza n'obutatuuka ku ssaawa eno. Bw'oba ng'osobola, nsobola okuwa essimu ya taata wange n'omukubira ku ssaawa eno. Yanziggyeyo bujja. Okuggyayo ddwaliro. Yanziggyeyo bujja era ye yampadde ssente ezandeese okuntuusa wano. Yes, kakati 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 katubabuulire. Kati katubabuulire. Mulowooza atugamba nti nno bwa omuntu bw'obeera nga tosobodde kutuuka oba wejjeemu wekka. Hey! But if you are not feeling well, oyagala kufiira ku muzindaalo. Nina okukola ki? Ne fayiro olwo kiyinza n'okutuukako. Kati kikugasa ki wano okujja n'obeera wano nga tosobola na kuyimba? Nga tosobola era obeera ovuddeko. Tekirina kyekikugasa. Era oba ovuddeko. Abange. Nze nkozesa nnyo ekyokulabirako katubongere ekirala era kya mupiira. Mulowooza Liverpool ebanga egenda kusamba katugeze Barcelona ku finalo nga finalo yankya captain oba best striker wa Liverpool oba wa Barcelona n'afa omupiira tigubaayo. Yee! Gubaayo ensi bweti bwe yabeera. Okuwangula tikitegeeza nti omuntu olina okufiira ku kintu. Okuwangula kulimu n'okukkiriza hazard eziba zizze. Nabadde ntuuse ku final, naye final egenze otuuka nga ndi mulwadde, sisobodde kukola ki. Bwe bityo bwe bigenze. Katonda Mungu bw'atyo bw'aba akoze eki, bw'aba ayagadde. Kigambibwa nti afunye akatengo. Papa Godi yagamba. Katengo, kubanga ne Afunye mu kusoma akatengo. tayagala banne tayagala kusoma. Afunye akatengo Papa Godi bw'agambye. Kaakati. Kale tugenda kusooka kutwale ku peya endala, ono nga bwe tumuwaamu omukisa okulabika bw'aba nga azze ku gundi, abadde attunkanaani Ne Rasta Kalangala. Rasta Kalangala, muyitewo babiri mugende wali ewatuula ku gundi, empewo zimufuuweko, yerowooze naki, kubanga ate bano bwe bayimba nga waali ajja kweyongera kutabanguka bwongo. Mufulume mugende wali bano nga bagira. Singa tumaliriza nga alemeddwa okudda mu gundi ddala, waba badde mulwadde. Kati Ebyo wetegeredde nti Sweet Pepsi akoona akuba ku mutwe wawedda gwanywa oba omugende Ne tamusabiridde. Pepsi akwata. Eh. Eh. Kale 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 kale, munatusonyiwa, bano baana bavubuka, tulina n'obuvunanyizibwa obubatraininga, kubanga ffe tubateekateeka okubeera bawanguzi. Bintu ki ebiremesa omuntu okuba omuwanguzi mu bulamu? Kiwulidde kubamu akafaananyi nga enkya olina interview, omusajja yakuyise, agenda kuwa mulimu gwaba driver. Okiwulidde? Okeera saawa 2, saawa 2 zigenda okuwera ng'otuuse. Eh? Bakubuuza erinnya lyo nga nalyo tokyasobola dyogera. Kati olwo oba okeeredde ki? Waliwo eyambuuza ku Lwomukaaga nti oba nsulawo wano ku radio, anti ngaawulira ku Friday tuvaawo late, ate ku ssaawa 3 nga wendi. Oledde ninakola wooli. wolokoso. Kale kale, tugenze mu mugogo ogwokubiri, gwe guba gusookamu. Lufotosi. Yes, sebo. Onakooka. Nja kikuba. Nina kintabudde ewaka. Kale maama wange bw'anyiiga nga ye kennyini addamu kwevuma nti kyana gwe kikyombonyaabonya, ate koma nnyoko nja kukukuba. Maama bwanyiiga, tutegedde ensonga lwaki aba anyiiza ate neyevuma. Katuwe extension tulabe. Simunyigira, waaba yeevumye nziira ku bbali ne munsekerera, kuba kennyini yanzala. Kale lwalingwamu olwo kwe kunkuba, kyaliba alina kyajja okunkuba. Yes. N'agyongerayo mu kituku. Yes. Mu confused hour omzi my mom will sadly, my mom start kwevuma nti my child, stop confused, I'm going to repeat you. Ne tulyoka tuleeta mwana mulenzi kewanise agwatunka naye onokooka kewanise. Nja kuuka. Kasuka anthem. P7 tewagiyita ne senior 4 wagigwa nnyabo, ate osaba ssente za nviiri, olemeddeko mpa ssente, sissa ssente mu mitwe mikalu. Mutwe ki gwosabira enviiri? Manyi gwosabira sente ogusiba bw'ogunyirize, kati gunyirira gwali gukoze ekyomutwe ogwo. Eh, ge makulu agakirimu ddala ddala. Omutwe ogwo tugwebaza ki? Extension n'agyongerako. Nyabo tonyiiga, nnyamba ggwe, togamba nti mbyogeza bwavu. Olaba mukalu nga tosibye enviiri, bw'ona azisiba ne guzitowa, toogwa eddalu mukwano gwange. You repeated the P7 and failed the senior 4, but you ask money for hair. You still actually need money. I don't invest in empty disease. We, Me wegoge owulira otya mulina kabege wegoga akapiira owo ne lufula nze mpulira bubi nnyo kantuga nkawulira munda eno abeganzise wano bakeerabidde kwe kukamira nga siyinza kaleka muntu yenna okukeddiza nanye sijja kegoga kubanga lye nakaagalira kati sikyatya jambiya mize kakuma bulamu gwe kakana yadde kalusa omutya gwe kolona mumutenda binayita wankubuuza kakuma bulamu andi mu bbode kyekyama ekimpagawaga nendya buli kika kya muddo kyendaba kati sikyatya nze jambiya ne bwendaba engosi gidduka nze wegoge nakabege nze sijja wegoge nakabege nze sijja wegoge akapiira nze sijja togenda mu lufula nze sijja wegoge nakabege nze sijja wegoge nakabege nze sijja wegoge akapiira togenda mu lufula kakukutte munda akapiira kanakutta akapiira kanakutwaza mu lufula ne bakubaga mbuzi yange bambi tonkozesa loosi nakutegekera akiika ate kati oyagala kufa mangu ago kawulira muneeno naye ŋŋaanyi sijja kukeeguga oba kanzitapaana ndaba naawe oyagala kunsala wegoge nakabege nze sijja wegoge nakabege nze sijja wegoge akapiira nze sijja togenda mu lufula sijja wegoge nakabege nze sijja wegoge nakabege nze sijja wegoge akapiira nze sijja togenda mu lufula nze sijja bulijjo gye munsiba ndabayo obukadiye nga ndaba tebujja kunkolera konze kaninderinde olulala lwe munaasuulayo obulungi nga kano kenamize bwe kabadde kati ninga omusaabike bulijjo kati ninga omusaabike luntu Ye mama lufotose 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 abaganda bagira ez'omubbi zibaana zokka ezange zawera njagala owulire kye nakungula mazima nalinnye takisi ey'abasaabaze eva e Kasangati nennengera ensawo nze nendowooza nti mulimu amagya mazima nanyaza ekibaaga nanyaza ekibaaga mazima nanyaza ekibaaga nga mmanyi nti mulimu amagya nannyini kyoyalajjana nyaza ensawo eyo erimu omufu nze nno kye nawulira nti onyaza ensawo eyo mulimu amagya obubbi bukeese lwa nsonga malira mu miggo nangwala laba ate nze bambi zibye mayiti etalina yange ye obubbi bunkwese lwa nsonga malira mu miggo nangwala laba ate nze bambi zibye mayiti etalina yange nagitwala yeka nga mmanyi ndi ku ddiiru nga mmanyi nfunye ssente mundeke nze naswaluka mu maaso ga maama taata ne sisita bulaza ne anko mundeke nze naswaluka tukasiikayo ensawo sumulule nze ndaga amagya mazima ekyennaku nnyabo nasanga mayiti ya bebi omuto o mama ye yaziirika nedda dipuresha zakuba nange kennyini eyagibba neekanga mazima nadduka kati nze obubbi bukeese lwa nsonga malira mu miggo nangwala laba ate nze bambi zibye mayiti etalina yange ye obubbi bunkeese lwa nsonga malira mu miggo nangwala laba ate nze bambi zibye mayiti etalina yange mbu leka nzije nga nnimba mayiti olwo nze nteme wabula ekyakabi nadduka naye ewa jjajjayo yansookayo tuuka okukonkona wajjajja nze banzigulire nennengera ensawo ne mbagamba omwo mulimu omufu. Temunnenya butababuuzaako numba geemu kukanyuga nkunyogo. Mwanti omukyala yannobako najja ndekera akayini akannuma okufa kagenda nekakanga bale wange ku makya ne mpulira obulumi nze namubbode olaba nkakwasa n'ennaku yatenga mawube ono kabojja wa ttabbu munsaasireko mbona ekiwaala kya neiba mwattu nsonyiwa wadde luli nnaku ezibika ng'ate byampaka bosi yenze eyali akuliko oyo oli kabojja yenno ye yakwata nampanika nankoza ensobi ono akwasa n'abakazi ate nga balalu ono kabojja lwantabusemba nga mulalu kati nze sikyasosola abakazi buli kalangi lya kyokka owa bbulaaka n'omweru sisosolako kyokka ndabuula n'ebisolo mubimpise wala ono kabojja watabusemba nga mulalu nalaba suseeko konze kansaleera banno bwensalasala amagezi bojja kakkane kuluno nagenda watta omwambuulire naye kabojja wa mukolo owuwe ng'awaza amagezi yampaga akasabbuuni aŋŋambye tosobya nze kyenava ngula ogutoleera nga gwa bbulu kyokka kyenava mbaka akabojja bwe nti ku mutwe munenja mukuba ekyovu naye akakkane olw'obukambwe bwa shopu nasigaza mabwa sikyekuba akasabbuuni abange mundeke mundabula abakettanira nti nno kakabinze kwoloka njokyayo edi paka kujjoba mbona mmwe abakazi abano baate musaasire mukimanye omuwaatwa gwe gwaffe gwakutwasibwa kuva mu mikono gya godi jjajja bulamu immwe nemuweebwa gupayipo gwammwe lwampaka kyokka ogeza onnoba bw'oti nagwo gusibe kusinga bw'onondekera emiwunyo ewaffe kuvire nina obusolo bw'ennunda 14 mukanje tundeko 9 omukyala kimu emisango giri ku poliisi eyo 19 bonna abawabira kabojja kulya byampaka kyokka poliisi lweringwamu nti nno kabojja mujasi wange wa difensi abaawo ku kido olwo ndi ku myaka 4 kibooko nkuwa ekirungi kye nninawo tebamanyi na bwafaanana sala. Temunnenya butababuuza nva mudde Temunnenya butababuuza nva mu ddeeni ekukebera bebi kaliseeyo mu ddwaliro ku luno byensusseeko abakazi bantamye bisemmanju abakalumirirwa bagende bakakimeyo nze siiba ebbumbuzi mu mazima abakazi bangi kati azaala 8 ng'akuliko ab'ebbali nakalabirawo obuyuuga n'obugero obw'amatala g'obulingo bwa Peter konze bwe naafuna ssente gyakatwalako mu ddeeni wabula nyiize nnyo singa mukwatako omukazi anandaba ekirungi ndi wakisaaka ati nja mukanyaga otuusa wayogera yadde nyiize nnyo obusungu nsaana mbuleke nfuneyo kansa nampawula okusinga bwe naakola ekintu kyenjoka egisobola mu kumpi bonna kuba mu birowoozo byange mbadde njagala nfuneyo agasajja 9 nga siibire mu kisenge kyange gonna njagala nnyo gamweggwere tulabe bwanaddamu okwegaba. Bannange kirwadde kya puleesa kyankola bubi okunkuba ku olwo nabasanga nga baali ku ntujjo ne kapita ewa Yosiya osanga naali bakutte wabula olwabalabako puleesa ne zinkuba wabula banna waliwo omukazi gw'otunuulira ne weewuunya ekimusumbuwa ennyo kityo nze maama nakitajjula muwa lwakuba emmeeme yetetebenkera oluvaawo nti Peter gwayita nga kadda ku mugoye ogwange gwe kalya kyokka petayiti eyange eringa ya mbogo ntandika okulya essowaani 10 ze mmala kyokka omukazi yansobera tasiima bye nkola oluvaawo nti nga oluvaawo nti ebyange byaga Ta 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 ta. Ha. Hey. Buba buba buba. Ah. Mwabatero chakala. Sano chakalenge no bala ne life. Endwadde zizino zisanga mu dansi luzina n'okyamkange yo tumya kibeero kubeero babuwo tumizaako ekyana oluva mu dansi ng'eri mudda mu shooti mupiira bwe gutyo guba guli openi ng'era okubala nga togenze na sooko Mupiira bwe gutyo oguba guli alaali nga tokimanyi olina kuba mu booto sirimu bagutyo ye bwamala okukubaka afunga n'omulala nga gwakuleka okaaba nze nange mwanaba nalajananga ngeno ndabula pita nti totawaana. Oyo ye liita mwerese yadde asagala nnyo yalumibwa embwa. Peter yaŋŋamba kyokka n'okumbuulirira ebyo totawaana. Bw'oba yalumibwa embwa kasita kunsalika tewafuna bwa bwatyo ng'alumba gwefuna akateebe mangu nzija nkubuulira ekyaddako kyeki ema mukulumba bada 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 baba baba baba. Yaloota nga zibiiki kati aloota kimu bitiyo na nkombe takyakomba ku bbeero kati asaba kimu bubafu na baketi aloota zikeesi nga mujjudde mayiti ng'eri zikubwa mbooko mbwa okufa obutumbaavu tewayambala sooka ekyakutwala mwalaali tanta yaloota nga zibiiki kati aloota kimu bitiyo na nkombe takyakomba ku bbeero kati asaba kimu bubafu na baketi aloota zikeesi nga mujjudde mayiti ng'eri zikubwa mbooko. Nti okufa obutumbaavu tewayambala sooka ekyakutwala mwalaali tanta buno obulwadde bwa aid busaana mukulu emyaka nga 6 naye owabiri nga kizibu nnyo nnyo genda oweza 3 nga yenkanankana ye n'okumupima ye yalina boodi genda omubala nga kira alina 5. Abaana abatera okuyita mu Obuzibu bwange ntanya ssente buli mukazi gwe nkwana yagamba ngendo kibba leka mpowe mukati mmale okuzimba nkoye sigaba ssente mundeke nakyuseemu ngudde nnyo nnyo mu bubadi bw'abamadamu bamanyi nnyo kati alinzi balireeta kapya naye kyattanuulu mwana wange nekwata bwe nakwata ku ssente abakazi ne beesomba ne baleeta obubadi kale nga bw'obamanyi nentwalako bentutte besaagala ne mbaleka mukukuba bulooka mwattu natawaananga buli mukazi gwe nkwana nanvuma ne byesimanyi akutunuulira okuva akutunuulira okuva kugire n'akagere n'akwambusa n'akussa n'akusooza n'akulekaawo kubyenkebete n'abalalu n'embooca naye amakungula bitwala ssente lekooti n'empowamu kale nkoye munnafu byogeza bwavu kampowemu abange munnafu byogeza bwavu Yohani kambapowe munnange nzimbe wange saagala munsunge nga ndikundira emizigo gya kefa Yohani kambapowe nkoye baba ngenda okupa wakati mmala okuzimba enju naye nga sinnapowa njagalayo omugwe nfunza ngenda okupowa ng'olwo nzikuse fiiti nga ne bwontega obumasu ntunula bwe nti nenvaawo Yohani nkulaba gwe kawala ka musogo netezaateza obumasu nja kukwenunuuliramu nze tompita kiwa mwattu ndi musunsulemu nga wamulaga sigino nga naye alobedde muli ate nno munnange ko si kantu ka ssente ko tekasaba ssente oba kali kasigambwa naye ebyo ke kamanyiza ekituufu kye njagala njagala muntu anzikusobola omumala empowepowemu Yohani munnange kumanya otegasiima oba olyo mpulira nsonyiwa okiteeka mu lwatu njala ya wansi bambire ntawanyiza nenomba jjajama nekitaawo byatamanyi kale nkoye munnafu byogeza waavu kampowemu abange senta gwendeka naawe nkaabe mu butuufu mweyisa bubi gwendeka lendeka naawe nkaabe mulunda mwezi ffe nga mutulya gwendeka lendeka naawe nkaabe ogwo omululu gwe muzunza gwendeka leka naawe nkaabe inda gwendirakira wamma batukalanga mugyebale mwasoma kutulugunya mwamala mwezi gumu mbuleka tulye enkoko mutusala mulowooza tetulumwa mbu naye mutusale yeye nga nammwe obulamu eri mubutoolako teebereza eddagala lye mutuwa mutugejje ne mumala ne mutulya labalaba lukiya bwansiko luliba labalaba joni bwanuma mu kifuba labalaba sheila nywera ku bbiya mbw ate semaka mumpe enkoko nkulu gwendeka lendeka naawe nkaabe mu butuufu mweyisa bubi gwendeka leka naawe nkaabe mulunda mwezi ffe nga mutulya gwendeka lendeka naawe nkaabe owa chipusi yanguze jjo gwendeka leka naawe nkaabe kuba nkimanyi ngenda lwankya Laba enkoko eŋŋanda zeeri bwe zeyagala, zitakula mbisubi bwe ziryamu n'obuwuka, muziwa n'obudde zo ne zimala kukula. Naye enkoko enzungu mutulundira mu bulumi, gayumba ge gayumba n'ekyacu bitutamye, mutukuba gayiso twanguwiriza okukula, mu mwangu w'okutulya mutuggyemu n'ensimbi, mutulaze obunaku n'obukopi bwammwe, mutukuliza ku biweke, naye tubasabye obusosoze mubukomye. Enkoko enzungu mutute naffe tweyagale, tuyige okyacuka nga mutunonye okutulya. Kwe senta wendeka naawe nkaabe, mu butuufu mweyisa bubi, wendeka ndeka naawe nkaabe, mweziffe nga mutulya, gwendeka ndeka naawe nkaabe, kuba nkimanyi ngenda lwankya, gwendeka ndeka naawe nkaabe, owa chipusi wabula twajjirwa taaba chipusi eryo jju temugwa tululululu, ne tujjirwa tembulu bakampasa n'obwenzi bwammwe, tululululu muba mu bwenzi bwammwe, olumala mbo mugule enkoko awo, tululululu gwendeka ndeka naawe nkaabe. Yange egize beera mugezi, eno tapu tabuse gwajoza nesigala nga emyamyansa yonna soopu zamugula, naye lwaki ojazikako mu kyalo? Ngamba baneiba bwoba oyazika bateeka muga mu bidiba bonna, egalaniza bwe bazireka enkonge zajula ate teryagitukuza, egalani gize waka ku tapu olembeke amazzi go amayonjo agageeyo galimu olunnyo lungi, ate amalala ga mu bidiba ebyo ebikyafu. Twaleta ebintu byajjuza zi erefu mwenda, bugambo kwekyanga ganfata mulamu aneti yalina oliwa. Twaleta ebintu byajjuza zi erefu mwenda, bugambo kwekyanga ganfata mulamu aneti yalina oliwa. Egalani bwe bagikuuta n'ojjuzamu amazzi g'enkonge, kitegeeza nze nfiirwa bw'oddagala nyekuusidde. Oh, toseka nogamba nti oba kufitina, naye galaniyo bwe bagibotola zenfiirwa zenfiirwa zenfiirwa, ate era si gyembaamu naleetaga omaseka nzu n'enkoko kuleti ya soda wamu ne bbiya, n'abazadde ne batusibula, ate ekika kya galani ekyo kyabbula. Nze nkooye nkooye nkooye, twajjuza zi erefu mwenda, bugambo kwekyanga ganfata mulamu aneti yalina oliwa. Twaleta ebintu byajjuza zi erefu mwenda, bugambo kwekyanga ganfata mulamu aneti yalina oliwa. Whenever you want water in a galani, nze ninda nkomewo ewaka eyo, ebisumuluzo ebigulawo eyo etapu bitambulira mu kifuba nga mabeere. Twaleta ebintu byajjuza zi erefu mwenda, bugambo kwekyanga ganfata mulamu aneti yalina oliwa. Yeyeyeyeyeye ye yeyeyeyeyeye, bugambo kwekyanga ganfata mulamu aneti. Ngo guy was married. I know each and everything. Even the beginning, you start with touching, then after you dance. Ne tujja ewa Jjajja Kumbukya butereevu tulabe oba akyasobola okulumba. Kale onookooka. Agenda kooka. Kasuka anthem. Yeah. Twali mu kafunda tulya tunywa, Saalongo yagula gwe lwanyuma mu kunyuka wano w'ebyadiba, batubanja ssente zetuva okunywa nga tewaliwo na ku serenjesi. N'agyongerako. Mu kunyuka wano ffe twadduka, twakwata manju gye twayita, twayitirawo ng'olwo bakuba ne bamukwata ebitegetege ne bamugyamuko ne bibutusi. Kale n'ogikyusa n'ogitwala mu kitukutuulire. Salongo buy with all of them after drinking with all ha nekirema baba kiganye. Tugenda kusooka naawe oluyimba lwo, oluyimba ki mwoyagala okukyaliza Rasta Mbinazi? Luyimba lwo home ground. Home ground baluyita abaana beyawudde. Okay, ntugenda nakayimba abaana beyawudde. Wategese tugende? Yeah. Aa, simanyi nakyakukola ewange ebintu byatabuse nempita buli ayitawo babuwenjume anti amasanyu gempaana ageyawudde nensoberwa mugema yakutte ddi abagomakono entalo zava ku nnaku yeyabaza enkota mu magulu n'abagoma bafunamu oluddoddo balye nganti ebigaga byageza okukira ebitafeeri nabulata nezimba yenkanya ekiswa zateekebwa nezereega yazireega n'akamala kwe kufuukamu adunguzikiza ejjita maama yina akawondogolo namenya naleka ki kwe kugamba ku mugema bawe ku mutwe mugema yeyombye nnyo n'okusoza n'asoza nti amasavu genfunayo goba wanemye mulinyiza ne mukama ogoba mulinyiza ne mukama ogwo guba gwakukuba konze ka konze bino binaaba bitya kwe kugenda ewa neighbor kyenasanze wa neighbor nentegenzeza nfambye seka amuzaali wali asala bwalanya na Konze bino binaaba bitya kwe kugenda ewa neighbor amagezi gano omuliro bwe guwula asaba ku kyenasanze wa neighbor nentegenzeza nfambye seka amuzaali wali asala bwalanya tyoba bayiye mwaba mutya nandi kyoba mwaggwayo ne masini nebulayo ezisala embuya munkolokosa syevaamu okumera n'embutuka embeeri kwe kusiyirira binnuma okufa konze emputu yekuyiganyisa kusalanga n'otulundira ensekere bukyafu bw'osuza getisi ne ziggalawo n'abakuumi bayombye nti nabo bakoye kimu tebakonkona kyokka omunene n'agaziya n'omukyafu n'ajja muli bonna mu kawondogolo geti ziggalwe ne nabunya n'avaayo mu bukambwe yeekyaye n'olupapula lulina tteeka lyabaga mumwe yasookedde ekipuseze yeemiisa enkoko n'asaba bbiya weetayisa kulya n'obugero n'agerawo yeyama byatasasula ekitalya mmere asinika nze gwe bakonya gwate akabiina kabigula n'amabeere galeega mu nsiko ba kasitoma ttinku gwe nfuna. Yongeza gwe rediyo yo owulire kyeŋŋambe n'emboozi gye ndeese yekalangala lunaku lwali lwakutaano lutegeera munnange twabukeereza nkokola emmeri netaba ku mmeri kwaliko ebiwala nga bibitiggula obubina ate nga kwe kuli nange muyizi tasubwa kabula akataaba bamitandikiire ku mmeri naye nga mu mateeka ekyo tekikkirizibwa bwagenda okukya obudde ng'omugongo gwereeze kebeere ku kamanya nga naye ajjudde emabwa omusango gwansinga anti amaddu gansukka kituufu byana biwala nabiddiriŋŋana ate nno tonnenya mwattu ne bwe yandibadde gwe jjukira twali ku mmeri nga bwe tujuga nze kati ebyabakazi sikyegomba mwana ttu byana bye twagenda nabyo byanzikusa dda luli nga ne bwe ndaba n'abamwetegereza mulabe naye ebyo byonna byonna kalangaala byagema bakiifu mwe mbakooneramu basasula ne ŋŋenda nze ndeku ndisudde wali amakazi guge omuti ogw'emiguwa gwatutiisa bannange ffenna ne twewuunya katagukutuke olwo nze ne ŋŋamba neesigalire n'eri mu bizinga by'essese ekalangala iye senga nazaalwa eri sandizze na Kampala mu butuufu nanyumiddwa nnyo sibalojjera sirina gwe nanyiizizza pozi ne badde free aga Katonda twajoze ogwo mwenge twanywedde n'ebyennyanja twalidde kwossa n'ennyama nze kituse ne nze nayimbye nensusa anti akafulu nakeetiisa nti nayimbye nennyumisa abuuzaako nampala omuyisi ngobi bwe nasituuse okooka teri yasigadde mu katebe olwo nga ninganga Bobi Wine n'ekirala kye ŋŋamba omwaka ogujja gwe tandikirawo sonda tetukuleka nze nasulanga kyengulu ogwaddako ate kyemmanga ng'ekintutte eyo mbunayo zivuge mba nkyali ku beedi zawera ye n'asonga nti ebbugumulize nnyo tugende tuwuge ŋŋenda okubalabalamu ng'obudde bwakiŋŋambye ng'essaawa zigenze nnyo empewo yeriyo olwo ne musemberera ne musonseka akaama nti olwo ne musemberera ne musonseka akaama nti sooke tumalemu akagoba ebbugu mulijje nsindika sitamye zawera teyandwisa nga nina okugenda ate ewa totobaza. Negayirira mukyala eyanoba adde negayirira mukyala wange yandekawo bwadda negayirira mukyala eyanoba adde negayirira mukyala wange yandekawo bwadda. Nze siina musango okwegayirira mukyala wange adde. Gugumuka n'ekiro nga muwa manta naye nga simulabako. Mu kkubo ntambula nvimba naye nga neegumya banange simulabako. Olunaku maama w'abaana lwe yagenda oba kiki kye naliko. Kati njogera ebigambo bingi nnyo okufuna obusege bwe nkubamu. E Busoga nayitirayo njogera mazima ne Namagoye namuyita bwe yavaawo neiba ne banzirako ti omukyala nze yannobako bawolokosa ebigambo bingi nnyo bajja kubunira ng'akomyewo negayirira mukyala eyanoba adde negayirira mukyala wange yandekawo bwadda negayirira mukyala eyanoba adde Negayirira mukyala wange yandekawo bwadda tinze buli kiro nsula mu kudaaga nga negolodde nga lidde omulondo bwe nsituka ne nekola masaji yadde ganyuma tegenkana mukyala tegabalobesa nkubuusa mutayi badde mutubawase ba ajati tubawowe omukyala bwabanga akukyaye Mwegayirire asobole okudda nze maama w'abaana yona eyo gy'oli mbulira obatudde ebyalavu mbiveko maama w'abaana yona eyo gy'oli koma twegatte wamu ffena tukule negayirira mukyala eyanoba adde negayirira mukyala wange yandekawo bwadda negayirira mukyala eyanoba adde Negayirira mukyala wange yandekawo bwadda. Amagezi ge nkuwa koma ewaka. Nadduka lwa bbanja abange yamungeye nze nadduka lwa bbanja lya mmere abange yamungeye nadduka lwa bbanja nze abange yamungeye nadduka lwa bbanja nga lya mmere abange yabungeye nze siyina mirembe ku lw'ebbanja lyemmala obuzibu bwali bwa ssente nga siyinamu wadde ekido nga nyingira woteeri ewa maama samu gye nalya nga nsaba kammeero kaali ttaano ze mmanyi nga nze njirya nga njirya ne njirya nasirisira hey, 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 ah. nagayirira mu eh. nadduka lwa bbanja abangeya mungeye nadduka lwa bbanja nze namwa abangeya mungeye eh, nadduka lwa bbanja batayo abangeya mungeye nze siyina mirembe ku lw'eyo emmere gye nalya obuzibu bwava ku ssente nga sirina wadde ekido nga nyingira woteeri ewa mama samo gye nalya nga nja nsaba kameero kaali kattaano kyemanyi ng'akampa bulungi era ne nkalyawo sirina kyendaga mm. nga ŋŋenda ŋŋendayo ŋŋenda munfuke bwe nafulumamu ne nja mpitamu sirina byena eh, ah, eh. Nadduka lwa bbanja abangeya mungeye nadduka lwa bbanja batayo abangeya mungeye nadduka lwa bbanja mwabangeya mungeye Tukyali mu budde bwe nti nze wano buli ku makya nkeera mu mmere era ŋŋendayo nywayo ku wine era ŋŋenda Abagoye bonabona abaana bange beba abaana bange bye basoma buli lwe mbiraba nsingera okusanyuka ne ndowooza bwe kibeera bonna nga bamaze yunivasite bakupitu eh, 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 erikira kyenva mbasaba mumpeeyo olwaso lwa school fees lwakuba abaana beŋŋamba nze olwaleero size nabo ate mukimanye mumpola bbanja bwe bamala okusoma tusasule ezammwe. E, olwaleero mumpeeko z'abasatu oluddako mumpe ez'abalala abaana be nazaala olukala buli ttaamu nsasula kakadde zibadde bulijjo zimbonyabonya nga ninganga tayina nakitone naye nga zindeeze school fees zindeeze mama senga buli omu ampaayo olukumi nze nja kwongerako ntwale ku ssomero naye nga zindeeze school fees zindeeze mama senga buli omu ampaayo olukumi nze nja kwongerako ntwale ku ssomero waliwo abataagala kusoma nga bazadde fiizi weeziri kyokka nze siina fiizi nekyetulya njiya ki temunzalaba lwakuba ndi mulasita nti obwongo mwebuli ne benvuganya bajja kukkiriza nti omulasita mwali munansonyiwa obbasaba ssente buli kimu kyetaaga ssente ab'ewaka nalese balwadde ekiro kyajjo nze katennette e, bwe muzimpa bongera emiziki ate nammwe mwongera osanyuka kyemmanyi mutandise osindika era nange nkasuse naye nga zindeeze school fees zindeeze mama senga buli omu ampaayo olukumi nze nja kwongera kuntwale ku ssomero nze leero omukama nzize nina songwe nensuza nkulongotana notulo netwekyanga buzibu bwa kibala ewamu n'abakyatika ekibala kiwomanya tebbo bakodde ekimala nyabo nkukwanye tuda tonjuliza byankeera nenkeerera nkeera nkyowali tekaddi gwe tondaba oyimuka nempala okutumbiira n'olowooza balidde so nga bayala bayoya ndakasidde nnyo nembulwa emirembe kalwa kirombe ky'amasanyu gonna wagateeka muli ddala bwe bakimanya nti omulamu asaana kulya kwe kuyambala kookonya ffiga ne zaawukana mulembe gwa ibusa bakyala banyiridde nnyo buno obubiina bwa digito obwaffako babwongerako so kiyambye nnyo basajja netukuulwa ebinnyo kyamera nga bato kaakati ebikuulwa bakeyimuza amalwaleero nabo batutera ebikozi bikyusibwage nga bo bebakangabala juli eyalyaŋŋanye nga naye asaba muweravu ndolindiridde nnyo mukama ddi lwonookyusa ndolindi nange kyo kino ekibala mpawo atakirokedde nga tebambi bannyini kyo battima batuma kulya buwoomi bwa njawulo agenda yamera mululu gwe ate n'abakadde nnyo bafunye omugongo balye ayi omukama nange nkusaba ndoope nti bino bye binsanyusa n'ebyebinyezeza aye omukama asookere kubinyiiza ng'ebivumo ebinvumibwa nga nzizo saba omukiri paka lwe yennyula yekka omukiri n'agumpa ate olutandika ogukuba n'akomerera enduulu musajja ne nninda gwe okulaba wavawo mpaka waggulu ku ntikko tewali aguddukako mugongo n'anyiiga omuke nennuula ogusomye musajja wattu n'akoowa nnyo naye wo wafunira kati ekyo kisse wali naye bwomala okoowa otudde wali owummuleko yo bajeti neereetwa kubeerako ezenviiri ko n'ebigenderako lanki n'ebigiddirira zonna n'oziteeka wali ebyo oba okyabigumidde ate ne mu nnyumba mwasula nagwo ne gufuuka omuwaata gw'ennaku yo ah! yoyo jjajja kumbukya mumweraba ngenze ye hit song ye agamba ekibala kireese obuzibu tugenze wa rasta mu binazi kakati buli omu aleeta oluyimba lwe olupya rasta mu binazi oleeta luyimba ki mr kataala eryo simba yefuga nembeera byange byakira ensonga nakinange mwendi sabula tugende wamma njagala ntumire bakyala bange bamalaya bokusitwiti zonna muli bakalimu abanzikusa buli enjo y'omukwano temunjuza ah. kantumye ne bawaitresi abanyweredde bbiya wange sibanenya kuba mwenna jafumba mwebeebaza nfukamidde yeye kantumire ku mubanda waffe ŋamba ono bobi waffe oli wakabi wayiye ekigoma nkituddemu nange nenyumisa ah. Kantumire ku bawagizi bange naddala abanywa ku kyenge abamasada fege n'enkwacyo mwe mumpagire nnyo ndi mwana wa moweeyo yo nakedde ku makya nnyo ne naaba maaso ne jano kusimba saide na canca ne nkasuka vaasi ne zibunaawonawona mu Uganda n'emitala wamayanja eyo yenze kalangala mu binazi ateekako buli muntu akamwenyumwenyu enseko ne museka n'obukule ne mutema Kaube bafumbo nga mwayombye ate kuno kulabula bawala n'abalenzi ekisawo kya ssente bu bwe banamala okukipakinga munyambangako ne muntika Ndibawaka balintikkako sikubanga mukiraba obubi ne mudeeyo ne munnyumyangako mwoyo mulasita ffe twamutikkako switch on your smartphone atagiina tega lediyo owayemu nange ekiro kya leero kati njoya bbiya ne kawaayi wamma njagala ntumire ku bakyala bange bamalaya b'oku street zonna muli bakabimu abanzikusa buli enjoyo omukwano temunjuza kantumye ne bawaitresi abanyweredde bbiya wange sibanenya kuba mwenna jafumba mwe mbeebaza nfukamidde yeye kantumire ku mubanda waffe ŋamba ono bobi waffe oli wakabi wayiye ekigoma nkituddemu nange nenyumisa kantumire ku bawagizi bange naddala abanywa ku kyenge abamasada ffege n'enkwacyo mwe mumpagire nnyo ndi mwana wa mwoweeyo yo abampagira mwe muli ku kituufu nojajja kumpu kyalabika ayidde ono ye mwewulira katube mulingi Gochanjala ensaba fenkya okuva lwe yammeze ennaanansi emmanga naye ŋŋenda okwekaza mutandikeko kyentidde mpozzi ananziramu kuba obulogo bwaliko si bwe bulogo bwa kuno ndowooza yalogerako ekiboga n'ekikamulo olya kuloga bambi nawe notya n'okutya ng'ate k'omugambako eyiyo bagisima kiro bu mbanyumiza omulogo gwaffe Kyanjale ng'alogera ekibaale mu sitenseni ng'ayinako n'akabwa ke kaloganako naye aloga ebinanansi ne bimera eggulo. Lwali lumu nva mu Nakaseke ne musisinkana natya nnyo kwe kumudduka tuto mu lusalu tuteredde ng'olwa mpulira amagulu gonna gafudde ne nnyingira mu kalatulini naŋŋamba owedde ssebo oyingidde mu katiro kange mulogo Kyanjala ataami naye nze kye ndaba leka mpite kubanyamba kuba ekikazi kiroga baaba naye kikulumiza ebinanansi twakoye ono mulogo Kyanjala ataami naye nze kye ndaba leka mpite abananyamba kuba ekikazi kiroga baaba naye okutumiza ebinanansi twakoye. Yateekako akakufulu naleeta n'akaduuke n'adda ku kalatulini natandika okusekula nga bw'alaamiriza ebitundu byo mbitutte leero neekazizza nsembedde kalyango katoyi nkalyette kadduka entereere nze nentya n'ekibyo kasamba konze kyenina okukola awo nfube kugonda nemwegayirira leka omutundula nnyana Jennifer mukole nti ekiro omubudde b'empewo biwala mbiraba ntya nga bisagala mu kkubo ndaba nga kijjuli ekiyina enkota y'ebbina kyenva mutaba ntya leka omutundula nnyana janziramu olindirawo gwe ndi ono kavuma yasooka amalemulaawo ndi nalindirawo n'enkoowa era omulogo Kyanjale bwe yajja n'ansanga naye ekituufu kye ŋŋamba lindeka mpita abanannyamba ono omulogo Kyanjala ataami naye nze kye ndaba leka mpita abanannyamba.